Gwanikaliba dedi kuyisabu vinyo na dali na kuzino. Abatuze bebi alo kulichatele kena nekatuwe mbendi. Bawanja gidabatu ala mbendi tauni kansi. Bayambe kuchifundu echi itiride. Chivaga manichifa kumirambe jitekewa mguwani kadidua ile kuri ya mbendi regional referral hospital. Nejitu wakano kufundia mguwani kangati bajizise. Ngaba kume mguwani kabategeza nti chino wachikola. Orenso nga ntebasa sura sente zimala. Katinga wibaga manti duwa lilo pia rifalo. Chandi bade chivake nja ulo onkira rifale wibagita deko ni mguwanika. Mwakili niliba angali ya kusasula. Kati ya mirambo jivero umo. Temuli ya deo bafiriji mwewa inzo jiteka uvachi. Kale wakubanti ya nakuwezo waliwa ndeli mungire nyotu wadete tufumba. Na inga abantu basikala bakule mmele na inga mweba kulachuwe bayomba. Batu sasula mtuwaru kumugoka. Ate baka amantino basasula bakozi mtuwaru ena. Na ete wali, tetuina musala. Meya Kizito Zuu agambye nti emirundi mingi baziikana emirambo gy'abantu abatamanyiddwa mu Bende. Nga ye ekyemirambo okuvundira mu ggwanika ly'eddwaliro. Akitadde ku bakulira eddwaliro obutabategeeza mu budde. Kizito ebiseera ebisinga administration ya hospital, Mwendi Faro Hospital, Regional Faro Hospital, tetutegeeza mu budde. Nakyewuunyiza nti waliwo omulambo ogumaze oguvundidde ne ku katanda. Nga yandibadde yawandiika dda ne luba lunaku lukulu tusobola okukola. Kubyensimbi entoni zisasula abakozi abakola ogw'okuziika emirambo gino. Aregeza nti baweebwa omutwalo gumu nti era okusinziira ku ye. Ezo sente zibamala bulungi. Aziika nga bamuwa katugeze omutwalo oba emitwalo ebiri. Eyo ye ntegeka ya kansa eriwo mu Buddu. Ate yakkiriza omulimu okugukola. Lwaki wanga yakkiriza omulimu okugukola agukole nga bw'asaba okwongezebwa. Wabula abatuuze basabye abakola omulimu guno okukomya okukolaga libenga lye nti kuba emirundi mingi basima ebinnya bimpi ate ne baziikamu emirambo mukaaga mu kinnya kimu olw'ebisolo ng'embwa n'ebiziikula y'amagumba ng'obudde bugenda okukya nga zigabasuulidde mu mulyango naddala mu biseera eby'enkuba. Ng'etaano naye nga giwunya okufa okufa obufi ekivundu kibadde kingi nnyo nga takiwulira wano nga toyinza nakuliirawo munene. Ng'abantu abaziikayo nabo baziika kukweggya ku muntu. Nkaka sirete bayinza kuzika ngumutu bazika bulijjo bazika omuntu nabulirayo ko basayo banaba tano ne bayiwa ko butaka butono kati nge nsolo bozi mayira zisolo genda ne zijja ekyo ne wona wajula zina senga anu nge binya bicha ali makati yao ne kati awo na wona wajula paka ku nsonde eri ne we basima tibacha araba u ko kubusimu obunyanga bumpi bwe buti bagenda okuteeka mu abafu bagenda bateka ko butaka teka butono bwe buti nga bakekedeze ekinya kireme kuziba. Akulire dwairo ino Dr. Edward Nkurunziza tasangiddwawo naye nga betwogeddeko naye ku lukoma lw'essimu ategeeza nti balina container eri mu friji naye nga nnene okusinga eggwanika lye balina nga kye beetaaga kuzimba ggwanika ddene basobole okukozesa friji zino. Kabogoza Musa yakusakidde gwe nkulabukedde TV1.